Abooluganda ab'omuwendo omungi nate nebaza Mukama olw'omukisa gwampadde okwogerako gye muli omulundi olunaku lwa leero. Tuzze tulaba amaka bwe gatambula, tuzze tulaba ebisanyusa mu maka n'ebiremesa mu maka, nga tulina points ze tuzze nga twogerako eziyinza okuleeta obutategeeragana oba obuzibu mu maka, naye ate nga bwe ziba nga tuzitukutte bulungi amaka gabeera ga ssanyu. Twayogedde nti tugenda mu bufumbo nga tulina ebisuubi bye tusuubira bingi nnyo ebyo oluusi bireeta obuzibu. Ne twogera ku obuvunaanyizibwa bwaffe mu maka, kiki kye nina okukola, kiki munnange kyalina okukola, tugabanye tutya. Ne twogera ku mpuliziganya, tusobanye kuwuliziganya zitya oba tutya, oba okubeera nga tubeera n'emikwano gyaffe, abaami baffe, abakyala baffe mu ssanyu. Twogedde ku kwagala okubeera awamu ennyo, abamu nga twagala okuba nti nze njagala omwami buli wabeera mbeera naye, ate omulala alaga nti nze njagala mpa emirembe gyange mbe nga nkola ebintu byange naye nga nkola ebintu bye. Ebyo bantu kireetera lwakuba nti tuli banjawulo mu bulizoolirona oba oluusi ne mu famire gye tuvudde. Kandi twogera ku ssente, ne tulaba nti ssente zireeta nnyo obutabanguko mu maka. Ne tulaba nti kirungi tumanye engeri gye tukwatamu ssente, naye ate kirungi tusabe nnyo kubanga y'emu ku nsonga ereeta obutabanguko mu maka. N'ensonga gye tubadde tuko y'abaana, okubayigiriza engeri gye tukwatamu ssente, obutabakisa bizibu bya ssente, kuba tuba tubayigiriza nga tubatendeka nti nabo bajja kubeera mu kiseera, bajja kutuuka babe n'amaka gaabwe. Kubanga kino kye twabayigiriza omusingi bwe twabawa ng'ate nagwe batambulako mu maka gaabwe. N'omwana bw'akula nga tamanyi ku bya nsimbi abeera shocked, abeera bagamba bimutuukako ng'atuuse mu maka ge, aga ye babikwata batya bino, ye bino babikola batya. Awo tukyabadde naye ensonga zikyeyongerayo, wabula nga tetunaba kweyongerayo mu nsonga zaffe. Katuwombeeke tusabe Mukama abatuyigiriza. Kitaffe omwagalwa, tukomyewo mu maaso go nga tukwebaza kubanga otambudde nawamu naffe, otuyigiriza, otujjukaniza, otuyambe okutunula mu kuba tooki mu maka gaffe mu nsonga ezitali zimu eziyinza okuba nga zireeta obwebubumbo mu maka. Tukwegayidde Mukama Katonda waffe, ensonga zino zibeere tuzifuule essanyu, tuzikoleko zisobole okutuyamba okutambuza amaka gaffe mu lugendo lwaffe olw'amaka lusobole okubeera olw'essanyu. Tuyigirize, yogera okuyita mu nze eri abaddu bo n'abazana babawulira, kuba Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Twongera ku nsonga endala y'abaana. Abaana twaboogerako nga twakatandika, twayogera bingi nnyo ku baana, naye nja kukola obugambo butono, nja kukola nga summary ku baana, nti abaana tusaanidde tubayigirize mu ngeri eweesa Katonda ekitiibwa. Abaana tetusaanye batulugunya, abaana tusaanye tubawe eddembe. Psychologist ye yakusalawo yamaliriza bw'ati bwe yavumbavumba oba bwe yakola summary mu nsonga z'okulabirira abaana, yagamba nti waliwo engeri ennungi ey'okuza abaana, nabawo n'engeri enkyamu. Era agamba nti omwana bw'akuzibwa nga akyokebwa buli kaseera, omwana oyo akula ng'amanyi okulwana. Omwana bw'akula with hostility, the child learns to fight. Omwana ayiga okubanga mulwanyi, kubanga jjukira twalaba parenting styles zino ezinyigiriza. Omwana n'agamba nti asisobola kuba maama, sisobola kuba taata, naye kankube bano abakola ki? Obusungu abuzza ku bantu abatono, oba bato banne oba basoma nabo basobola okuteekako obusungu. Omwana bw'akula nga avumibwa, kansooke mbiteeke mu Luzungu munanyambako okubinnyonnyola mu ngeri etegerekeka. If a child is brought up with ridicule all the time, this child becomes shy. Omwana buli kaseera ng'omucocca okalaba ng'okakola ki, yeggwe ototasaana kuvaayo mu bantu. Omwana ono akula ng'alina ensonyi nga tasobola kwekakasa mu bantu.
abazadde abamu bwe baba n'abagenyi ng'agamba nti mugende eri toyogera tolaba nga ndi n'abagenyi vaawo omwana nakulanga amanyi nti ki nti sirekwa kulabikibwa mu bantu abeeraawo nga nteekwa kubeera nga neekwesa eri abeera n'ensonyi kubanga acyokyebwa buli kaseera. Ensonga yokusatu omwana bw'akula nga aswazibwa, if a child grows with shame, nga buli kaseera kumuswaza olabye wafuse ku buliri iyo obuliri bwabwanise mu banne mu bagenyi mukwaga ne babanga bafamire awaka mutuuze omutwale mukasema muge nti leero weerabidde okulwanika obuliri butwaleyo ngaakasana kakyaliko oba omuwa ekitiibwa omuwa privacy naye bwogera mu bantu ne mugenda mu katale tuwerekeddeko gwendo tudduke tuddeyo eka enkuba ejja obuliri bwe bujja kutoba omanye ofukanga kikere ebintu ebifana bwekyo omwana akula ng'ayina ensonyi ayina shame mu bulamu bwe kimuleetera okuba nga afeelinga guilty all the time abeera nga buli kaseera awulira okwesalira omusango buli kaseera nze nfuka ku buliri nze ndabye naaba nga buli kaseera kimuleetera okuba nga ayina guilty conscious. Naye ku ludda olulala omwana bw'abanga akuzibwa with tolerance nga okimanyi nti ono omwana kino akikoze kubanga mwana ejirese mwazikiseeko si kubanga akigenderedde naye mwana noga yatuse kale leeta olweyo tuwere bulungi tebikufumita bikwate bulungi omwana oyo omulaze nti wadde akola ensobi naye you are tolerating okkiriza ensobi kubanga okimanyi nti mwana omwana naye akula okubanga mugumiikiriza. That child grows with patience. Aiga okuba omugumiikiriza nti ne bw'anaaba ng'akuze n'asanga n'abeera mu maka n'asanga obuzibu ajja kubanga amanyi okigumiikiriza kubanga kyamukuzibwamu. Omwana bw'akula nga bamuwa encouragement bamuzaamu amaanyi akoze ekirungi munnange bwebale wali wa 15 taamu ewedde kakati obadde wa 7 eyo olaba 7 omulambula bwogubye mazemba bwogulese mabaka webale okoze bulungi nnyo munnange webale fuba ebimanyi osobola. He's encouraged the child. Omwana akola ki akula nga ayina okwekkiririzaamu confidence afuna okuba confident n'akula nga amanyi nti yes nkisobola naye bw'akula nga omucocca ate twagambye nti aba shy era afuna guilty conscious. Omwana bw'abanga akuze with fairness olabye ekituufu akoze ensobi ye naye ogenda muwa ekibonerezo ekisaanidde twagamba nti ekibonerezo kibe nga kisaanira emyaka ate kisaanira ensobi gy'akoze. Tomusimisa kiswa nga ate akola ki nga akyali mwana muto wa myaka 5 oba kubanga ayasize girasi n'asiba ekiswa. It's not fair. Tekibonerezo tekyenkanankana na kisobyo kyakoze. N'olwekyo bw'obanga omwana akula omukuzizza nga ddala atunuulira byakoze oba ensobi ye n'ejja mu kibonerezo oba n'omuga nti sijja kuwa kino kubanga olw'ensonga bw'ati nga akitegeera omwana oyo akula ng'amanyi amazima justice aba ng'amanyi ekituufu wakati w'ekituufu n'ekikyamu ayiga okubeera omwenkanyankanya kubanga akuze amanyi nti ye ensobi bagipanishinga n'ekirungi bakiriwadinga akula with justice. Omwana bw'akuzibwa nga alina okufiibwako twayogera nti omwana yeetaaga comfort, omwana yeetaaga love, yeetaaga warmth, yeetaaga ebiraga nti afiibwako ng'omwana ayagalibwa akula alina security. Maslow or psychologist gwe bayita Maslow, Abraham Maslow ayina hierarchy ayina emitendera gy'ebyetaago by'abantu naye ng'ekimu ku byetaago bw'ova ku belongings okuba nti omwana ayina obwetaavu
oba ava mu maka alina gy'ava alina wabeera addako eddala eryokubiri yaliyita security love and affection eddala eryokubiri omwana ayagalibwa afiibwako ayambazibwa mu biseera eby'empewo empewo tebamuleka gifuuwa naye eddala eryosala agamba nti security omwana amanyi nti yes bazadde bange weebali ye bazadde bange ndi mu kifo kituufu bandabirira bafaayo omwana omu bali mu lutalo ne taata we ati nga kaana kato taata we nadduka nako nebedduka ne bagenda mu mpuku kakati we bagenda mu mpuku eyo taata ako nakaga nti webake wano naye kubanga mu mpuku ekizikiza kyali kingi nnyo akaana kaga taata oli wamu nange nti ye webake ndi wamu naawe nakasirikira taata okyaliwo tiye nkyaliwo webake tofaayo wendi kakati nagamba taata amaaso go gantunuulidde anoonya security ddala ddala wooli naga nti amaaso gange gakutunuulidde era taata namupatingako namukwatako omwana tunone tumukwata security omwana akuzibwa nga alina security akula nga yeeyagala beno betuganda alina self esteem ayagala akula nga yekkiririzaamu kubanga amanyi nti waliwo security alina belongingness n'omwana bwakula nga akkirizibwa acceptance omwana ayagalibwa bamuwuliriza wewaawo bwe baba akozesa ebi bamunenya mu ngeri ennungi omwana oyo naye akula ng'amanyi okufuna omukwano era akola emikwano mu nsi kubanga ali accepted mu nsi abaana bakula mu ngeri gye tubakuzaamu bwe tubatulugunya bajja kukula nga nabo batulugunya bwe tubakwata obulungi nabo bakula nga bamanyi okukwata bannaabo obulungi waliwo mu general conference mu kitongole ky'abaana ekitongole ky'abaana mulimu amateeka 10 agawandiikibwa genjagala nkomekkereze nga nfundikira eby'abaana kuba twabyogerako nnyo ekitongole ekyo kyogera ku engeri kyafuula amateeka 10 gano aga bayibuli nekigafuula nekigalaga engeri gyetusaanidde okulabiriramu abaana kanga tuukeko mu ddakiika ntono mumpe akadakiika nga tuukeko amateeka ago agamba nti etteeka erisooka nti you shall not have other interests besides your children tofuna bintu birala bikusanyusa okusinga abaana bo era wa ensonga lwaki kirungi nnyo abaana babeere ba mugaso mu bulamu bwo kikuyamba okumanya ensonga your strong points bw'obeera n'abaana bo omanya your strong points naddala abaana nga abakyali batoototo bamanyi okuzanya imitate twayogera ku kiseera babitetinga bamanyi okuzanya taata ne maama kakati bw'obeera abaana bano obawadde ekiseera ojja kulaba bwe bakuzanya taata yaani akomyewo yeeyisa atya bw'otuuka aka n'oboggoka ojja kulaba akaana kano kanze taata nze maama
kakati bakubanga kabogoka nga bobogoka kikuyamba okumanya awo ndi obuzibu bwentuuka wakambogola bwenti akana ne kakuzannya. Ekyokubiri kikuyamba okumanya limitations zange zeziriwa, kiki kyensaanidde okukola, kiki kyesaanidde okukola. Kikuyamba okubeera creative n'obeera nga omanyi kiki kyosaanidde okukola. Kangende ku tteeka eryokubiri, amateeka gano sijja ganyonyola nnyo naye kangende ku tteeka eryokubiri agamba nti you shall not make yourself an idol from heaven or from earth that detracts your attention for attending to your children. Teweekolera kintu kyonna kyonna ekikujjako emirembe okutunuulyamba okulaba abaana bo. Tuula wansi n'abaana bo, toba neglecting, tobejjaako, balabirire, fune ekiseera kyabwe, munyumyeko nabo, fune ebyetaago byabwe. Etteeka eryokusatu ligamba nti you shall not despise the name of your church or where preacher or the administration. Emirundi egimu bwe tutuula mu maka gaffe tukomyewo awaka okuva okusaba, wawulidde omubuulizi, wawulidde kyagamba, ate ono gundi omukadde w'ekkanisa, ate ono gundi, kwegamba ne tuba nga twogera ku bantu b'ekkanisa, ababuulizi, abasumba, n'oba nga obakolokota naye mulina obwana myaka 5, 10, 17, 20 bawulira buli kintu kyonna. Bw'okola bw'otyo oba oyigiriza abaana bo obutaagala kkanisa yo, kirungi oleme kukolokota kkanisa yo mu maaso g'abaana bo. Etteeka eryokuna ligamba jjukira okusabanga n'abaana bo. Essaawa ez'okusaba ziwe ekiseera, ziwe ekitiibwa. Toteekako leediyo, abamu bateekako TV nga kweri naye agiggyeko ddoboozi naye ne basaba. Abala leediyo agitaddeko, abaana abalese basaba neno bali ku WhatsApp, bali ku masimu gaabwe. Essaawa ez'okusaba ziwe ekitiibwa. Bw'otoziwa kitiibwa oba oyigiriza abaana bo obutawa kitiibwa. Sawa, njogera bino nga ngamba nti abaana bano be bajja okuba abazadde ab'enkya abajja okuba nga bakola ebyo mu kusaba kwabwe. Etteeka ligamba nti abaana bo bayigirize okuwa Katonda ekitiibwa. Honor your children and their spiritual days, that their spiritual days may be long in the land God has given you. Abaana bo bayigirize eby'omwoyo basobole okuba nga bamanyi ebigambo by'omwoyo. Etteeka eryokutaano ligamba nti eryomukaaga, you shall not kill your children by destroying their self-esteem. Tolumaaluma baana bo, tobamalaako mirembe nga obacocca. Twabyogeddeko ebya abuse, ebyo si birungi ne Katonda tabyagala eri abaana. N'eryomusanvu ligamba nti you shall not teach your children to commit adultery which involves fornication. Abaana bo bayigirize ebigambo bya sex education buli mutendera. Emyaka gy'abaana sinziira ku mutendera gw'omwana okumuyigiriza kyasaanidde okumanya mu sex education. N'etteeka ery'omunaana ligamba nti you shall not steal your children's childhood. You shall let the child be a child. Omwana muleke abeere mwana, tomufuula muntu mukulu ow'emyaka 6 n'omufuula wa myaka 15, ow'emyaka 15 n'omufuula wa myaka 2. Mulekere ekiseera kye. Eddakiika zimpeddeko naye wotteeka ery'omwenda ligamba nti you shall not give false testimony against your neighbor. Togoya balirwana abo maaso g'abaana. Omwana bw'oyegeya neighbor bw'amusisinkana ng'atula wansi kubanga abajjukira biki, abajjukira byababadde boogera. Naye lisembayo liga nti yigiriza omwana wo obuteegomba, muyigirize obuteegomba, abeere nga mwana mwesigwa eri obulamu bwe, material things, abe nga ali contented
atutunuulire ku nsonga y'obuyonjo n'okwerabirira. Personal hygiene and appearance. Mu bufumbo twatunuulidde stages. Ne tugamba stage esooka eba stage ya kusanyuka, kulabika bulungi, omukyala weerabirira, olabirira amakaago. Bwe tutuuka ku stage ng'ey'okusatu awo, discovery stage gye twatunuulidde, abamu ne tulekera okwerabirira. Bw'oyagala bw'ofaanagana, tofaayo bwe walimye, bw'ogenda mu buliri, bw'ovudde ku mulimu, olwe lw'okoleramu mu ffumbiro, obuyonjo ne buvanga tebukyaliwo, tokyerabirira, akaviiri tokyakafaako, ate oba yandabadde kati ate ani ateraba nti tuli mu myaka eyo mu 2 tulibadde mu bufumbo okumala emyaka 2, tofiirayo ddala. Omwami abamu kino kizibu okwogera n'amannyo babulawo gasenya, si baani bokka naye bonna nga n'amannyo tasenya. Bagamba personal hygiene neefiira ddala, amaka ne galabika nga olina okudda eka atya okudda kubanga agenda okukomawo omukyala ateefaako. Abamu twagambye faithfulness obwesigwanga nti angendeko ali mu kazigo, waliwo kiri kigaalo kyerabirira bulungi. Kirungi si mwami bokka, si bakyala bokka, kirungi n'abaami twerabirire. Tusukume amaka nga tulina okwerabirira nga tulabika bulungi, nga tusanyusa nga munno asanyuka okuddayo eka okusisinkana mukwano gwe ng'alabika bulungi, ne munno ng'asanyuka okukwaniriza nga olabika bulungi. Personal hygiene and appearance. Ensonga endala gye tulaba eyaleeta obuhumbo ate nga twangikozeko n'ebeera ya ssanyu zeŋŋanda. Eziŋŋanda mu maka, in-laws and parents. Abaŋŋanda mu maka oluusi batabula. Kirungi ab'eŋŋanda tubawe ekifo mu maka gaffe. Ab'eŋŋanda babenga si be batusalirawo. Amaka agamu omwami nga buli kaseera abeera wa maama we, kubanga maama we mbu yafiirwa taata we, n'olwekyo namwandu bambi ani abeera naye bazimba kumpiko, it's a walking distance. Kati buli wava ku mulimu asibira wa maama n'abeera eyo, maama namufumbira ekyeggulo, n'aleeta tulo, omukyala n'alindanga nga kimunyiga buli kaseera. Naye buli amugambako nti munnange naye nga tokomawo mama, tinaye bwe tomanyi maama mukazi namwandu, mukazi wattu, kakati muyambako ne ku mirimu. Tekyali kibi kyakola, naye omukyala nga kimuleetera okufiiringa guilty, oga maama oba nina obujja bungi nnyo, oba saagala mwami wange abeera. Naye ekikulu kyali nti yali akiyitiriza omwami ono. Omwami kirungi oba olyagala abazadde bo, tetugambye nti abazadde baveeko, tetugambye nti bw'owasa abazadde baleke, abazadde balina ekifo kyabwe, balabirire, kubanga Mukama yatugamba nti tulabirirenga abazadde baffe. Bwe tubalabirira Mukama atuwa emikisa. Naye ate jjukira nti olina oyo mukwano gwo, wadde mumaze emyaka 2, wadde mumaze emyaka 3, akwetaaga. Royalty, double royalty eyo, kuba nti ogabanya obalansinga omukwano ogw'abazadde n'omukwano ogwa mukyala wo ne famire yo. Family priority. Naye n'abazadde we bakwetaaga bawe ekiseera babe maama nga bwe ekyeggulo kange nekiri mu mukwano gwange nninze, bw'ofulira ekiseera ekimusaanidde. Ate emikwano tugikola tutya? Naddala abantu abakafumbirwa obuzibu bwabwe bulimu mu mikwano gikomawa. Mbadde n'emikwano gyange omuwala naye omwami obadde n'emikwano gyo ng'omwami. Kaakati ekisinga okuleeta ebizibu ng'emikwano gyo tugimanyiganye. Kaakati nga nze ng'omukyala saagala mikwano gyo kubanga ekinywi kyo sikyagala bantu bampisa mbi. Mulimu oli akola bw'ati, mulimu oli yeeyisa bw'ati, naye bajja waka kubanga bazze wa mikwano gyabwe tebalina limits. Ne mu kisenge baagala okutuuka, newa baagala okwegaza beeyita okwegazaanya. Emikwano gikomewa. Emikono bwe giba nga tulina emikwano gyegimu kisikendezako pressure, kubanga emikwano gy'omanyi nange gye mmanyi. Jaku kanisa yenage ya kanisa, jaku kyalo emikwano jaku kyalo. Naye gyetaaga emikwano tugifunire limits. Bw'obanga ofumbiddwa manya emikwano we gikoma. Emikwano gyo tekijja kujja nga ate gye gikulabirira awakaawo. Ambitions, oyagala okuddayo okusoma. Ebiseera bino
tufumbirwa abaana bafumbirwa oluvannyuma lw'emyaka 10 oba emyaka 3 oba 2 naga nti njagala kuddayo kusoma naye nga muno si byaliko ng'agamba nti tuula waka ebyokusoma byaggwa bwe mubanga ambitions temulina zeezimu oluusi omwami atali muyigirize bulungi nga oyagala omukyala amaze masters oyagala omwami naye yeyongereko nga ye si byaliko ne mubanga musisinkana emiguwa buli kaseera weyongereko okusoma nti nze si byagala nze business emmala ebyo bireeta okusika emiguwa kirungi mubenga values ezo mukwatagana oba munnyonnyole ensonga lwaki toyagadde kuddayo kusoma naye akitegeere mukwatagane bulungi mukkiriziganye n'ensonga endala enasembayo social skills engeri gye tuweeyisaamu mu bantu waliwo abantu nga toyagala kugenda na mwami wo mu bantu toyagala kugenda na mukyala mu bantu engeri gye yeeyisaamu mugenze ku pate n'alyoka atikka emmere nga atalyangako waka mugenze mu kusaba neyeeyisa mu ngeri etaweesa kitiibwa tamanyi kwogera n'abantu kweganga lwobeera mu bantu owulira ensonyi kubanga olina ow'omukwano eyo bintu ebimu bye tuyinza okukolako mu maka gaffe okugalongoosa tukole tutya okulaba nga amaka gaffe gatambula bulungi tusabire ensonga zino zetwogeddeko twogedde ku nsonga 12 namba bw'oba nga weesanga ng'ensonga zino zikwatako mu makaago nga ze zikunyula kiteeke mu maaso ga Katonda Mukama ye talimwa ye Katonda akyusa omuntu mu kiseera kye ajja kuyamba omuntu ono atuukyuke ekirala gyogereko ensonga okufiira ekimugunyu ne mutambula emyaka kyetwavudde okugamba nti emyaka egya discovery stage eya discovery eyo bw'osanga nga bikaluba oga yono gwe nafumbirwa yono gwe nawasa n'okisirikira bwana bw'osanga nti nkuuma bukuumi maka oba ninda baana bange baveewo kyovwesanga nga batu myaka bamaze emyaka 25 mufugo naye baga nti nze maze abaana bavuddewo nsibye ebyemu ebyange entambudde lwaki tewayogera kuva ku ntandikwa kwotoyogera bikuluma yogera ku kikuluma define the issue giyite kiki gundi ekizibu kino kyetulaba tukyogereko tukyogere ate bwoba oyogera yogera mpulira nga kyandibadde kirungi mukifo kyogamba gwe okola bwoti ne bwoti mpulira nga kyandibadde kirungi twogere ku nsonga eno ekola ereeta obuzibu mu maka gaffe ensonga endala eyinza okutuyamba okugonjola ebizibu ebyo revisit the way you see the issue ddamu otunule oga nti naye ddala ddala byendaba bituufu naye ddala ddala bw'ati kiki ekintawaanya ddala mutima kiransonga ddala ddala okwekwasa akasonga kano nti kino kyakoze kituufu kyakoze re-evaluate weebuuze mu mutima gwe naye ddala ddala nina nange kyendekola ekireetera omwami ono okufuluma tuwagambye ku butali bwesigwa ddala kiki kyenkola ekiyinza okuba nga kireetera omwami ono okufuluma oba buyonjo bwe tuva okwogerako buyonjo bwange bwe bumuleetera so tunuulira nawe weerabe ddala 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 nina kyenkola ekireeta obuzibu mu maka gange oba weebuuze ensi kinyombesa neekwasa oyinza okuba nga olina obusungu bwe wakuuma edda bolted anger nga wagitereka dda kubanga obadde toyogera ku issue kakati akantu katono nnyo nekakuleetera okugyawo byonna byonna abangi batera okwogera nti abakyala tetusonyiwa tujjawo bingi ebyemabega byonna kubanga you bottled anger toyogera ku nsonga eyo kugijjawo bw'oyogerako mukisabire mukyerabire obutategeragana buno buyinza kubanga buva ku ki bwetaaga ddala mbenga nyiige tunuulira ku birungi munno byalina okusinga okukapitalizinga buli kaseera ku bikyamu naye ekikyamu toki-ignoringa kyogereko naye tugambye nti communication yaffe ensabika y'ekigambo kyaffe nnungi nnyo bw'oleeta ekizibu oleme okukituulira kireme okubeerawo nga kikunyoola nga kikunyiga nga kikumalako emirembe mwogere mwonna ku nsonga ezo talk together n'omukwano gwo mubuulire mu bulambulukufu bw'owulira feelings ne fears ntya nti ekintu kino bwe kineeyongera ku ekiti kiyinza okuleeta obumala w'essanyu
mu maka gaffe mpulira nti engeri gye weeyisaamu ne gundi eyinza okuleeta obuzibu ku maka gaffe yogera ku buzibu bwo nga oyogera ku by'owulira your fears and your feelings n'ekirala oyinza okukyusa engeri gy'olabamu ebintu change your response akagero akamu k'omwami omukyala yali agala nnyo omwami amuyambeko si kagero done experience omukyala nga bwe bakomawo okukola tugambye ennaku zino abaana bakola abaana baffe bafumbiddwa bakola maama batukola bataata tukola bakomyewo naye ngaoli bwe yakomangawo nga ye atula ku tv ng'atandika kola ki kulaba channel from one to another kyekiseera kyo wawulira nti nkooye kati njagala kurelaxingako naye ng'olwo kimunyiiga omukyala ali mufumbira afumba kati fena tukoyina nga embadde enkola naye okutuusayaga nti naye ekintu kino kinankomyawa okunyumbisa nga bikaseera kakati kamuleke bw'abanga alaba tv mutwalire akacyungu awo mutwalire kino mukolere ki baga muwe arelaxinge bulungi onyagala okulaba ngaakyuseemu ate ye yennyini yekikubamu naga nti nkuyambeko mufumbiro olina kyoyagala nkuyambeko tiye jangu ekyavaamu nga akatebe akatwala mufumbiro nga batandika kunyumya nga bwakola ekyavaamu akusabyeko ennyaanya bw'osala obutungulu change your response kijja kuyamba mukwano gwo naye okukyusa mulimu abatajja kukyusa naye tekikugaana gwe okwekyusa kuba kiyamba gwe model the change you desire kola ekyo kyowulira ekinaakuyamba ekyo kitera okujja nnyo mu parenting mu ndabirira y'abaana omuzadde omunaga nti agwa abaana bakoze ekyekyo lazy fair ate aga nti agwa toli mukambwe nnyo eri abaana naye bw'olaba omukambwe ennyo ate gwe abaana akwate bulungi kubanga bwe munaabala mwenna abakambwe tulabye ekinavaamu bw'obanga olaba ekintu ekireeta obuzibu mu maka ate gwe kola ekisaanidde kyusaamu olabe nti amaka gatambula nga gateredde guard against the conflict to become a wedge gezaako okulaba nti ekireeta obutategeregana tekireeta kubaawukanya ekyo kintu kikulu nnyo buli maka mubeeramu ebizibu naye engeri gy'okwatamu ebizibu ebyo yejja okuyamba okutambula olugendo luno olumazaako oba okulukomya mu kkubo gezaako okulaba nti buli kintu ekireeta enjawukana obutategeragana bulungi ate mukikolako nga bukyali kiremu okuleeta olukonko wakati wammwe engeri gye tuyinza okukwatamu ebintu ebiyinza okuleeta obuzibu mu maka tonenyanenya buli kaseera munno tomuyitaayita mannya tomukiina ate towettanira kubeera nti kyakoze nange ejja kukola tit for attack akoze kino nange ejja kukola ekyo ebyo bireeta okuleeta obuzibu blaming name calling being sarcastic and retaliating bireeta obuzibu tosasula kibi lwa kibi naye gwekola ekisingako bulungi yogera ne munno ku bintu ebitaleeta obuzibu mu maka abeere ng'awuliriza gezaako okulaba engeri gyeyinza okugyamu obuzibu obwo abamu bakozesa engeri za njawulo abamu bagamba nti katukiriziganye azikirize ekiba kibe kweganabeera yes naye oli alumwa n'atula ku maggwa naye nga akkiriza owange sirina kyakukola ddala olusa bamu abakyala boogera bagaa nti munange toyombayomba sirika ebyamumwaka tebitotolwa ebifaanana bwe bityo nofutuula ku pini nga ekuluma ekumenya naye nga tolina kyakukola ogembaka golaba nti ekiseera kituuka nga nekyabika olinaga nti nsibyemu ebyange abalabaga nti compromise tukiriziganye ebimu nsonga tubigonjole bwetti nga tukkiriziganyizza nga kapeemu baali bakafumbirwa nga balina tawulo buli omu akulidde mu bifo bya njawulo ono tawulo ewaabwe bagikolanga ki bagifunyangamu ng'amaze okunaaba kubanga yali akulidde mu kifo nga walubbugumu omulala nga yo patawulo olumala okunaaba bagispreadinga bajanjuluza bulungi kubanga akulidde mu kifo kiri humid waliwo empewo manya obudde bwa kikome naye ekyo nekibaleetera obuzibu ono bwafunya tawulo ono ng'agisumula ono bwagifumanya
okutuusa lwe batulabaga nti wange tukole tutya bwe lwaki ofunya kutawulo nti anti nakula ewaffe tufunya tyate gwe nti nze tuwafula nkola ki tugisumula kati tukole tutya wowe tuli eyo nakula ng'ewaffe tugisumulula tugyanika kubanga obudde bwalinga humid n'olwekyo efuna okukola ki efuna okufuna mold okufuna obutalavu oba naye omulala naga nti ewaffe walinga waki walinga omusana mungi nnyo teweetaaga ku teifu kaakati wowe tubeera ffenna compromise mutunuulire embeera mmwe gye mulimu totuleeta byewammwe n'obitambuza mu maka n'abalala baga nti coexist tukkiriziganye tugende n'ekyo ekiriwo mbeerawo lwa namwesonyiwa olweno namwesonyiwa oba otudde ku bbomu egenda okutulika kkiriza okukkiriza mukama omuntu gwe yakuwa practice accepting your mate omuntu katonda gwe yakuwa mukkirize totunuulira bunafu bwokka netunuulira n'obusobozi kijja kuyamba okuddukanya amaka go bulungi bw'onobanga ebbanga lyonna otunuulira ku nsobi ojja kumenyeka omugugu ojja kuyitirirako naye bw'obanga otunuulira ebirungi noga nti wange teri muntu mutuufu byebbanga lyonna tewali ali 100 ku 100 nange nina obunafu osanga olwaleero tusabe mukama atusabe kitaffe omuyinza w'ebintu byonna tweyanziza kubanga oli wakisa oli wakwagala otujjukiza ebyo ebitawanya amaka gaffe naye ng'ate gwe wooli tebisobola kubanga bitutawaanya tubireeta mu maaso g'omukama otuyambe okubigonjoola otuwa amaanyi otuwa obusobozi sobole okutambuza abaka gaffe mu lugendo olujja mu bwakabaka obw'omuggulu nga tusaanidde era nga tuweesa erinnya ly'ekitiibwa wa yesu kristo mukama waffe amiina